Member of Parliament Owachatondo East, Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu, naye simuleetera mu kapasiteeyo ya bammemba ba Paalamenti, wabula muleeta ng'eyagenda okwesimbawo okuba pulezidenti nga banne baganda be. Jajjaffe, jajja w'Obusiraamu, mukadde waffe Supreme Mufti ne Deputy wo, abakulembeze ab'eddiini mwenna, bakulembeze bannange, ababaka ba Paalamenti n'ababagyegwanyiza, abavuganya bannange, Ssebo General Henry Mukonde, Ssebo mukwano gwange ate mukodomi wange w'entungamo General Gregory Mugisha Muntu, bakungubazi bannange mwenna, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusaidi wano nyina mukwano gwange Kamusaba Ssembereko, omwami ono bamuyita Twaha Ali Buken, naye kubanga munubbi twamukazaako Nubian Ali, nga ono mukwano gwange bwetuwangadde era bwetulowooza ffenna okumala ebbanga lyonna. Bakadde bange, yenze Kyagulanyi Ssentamu Robert, abanda by'obukulu abamu bamanyi ng'omubanda wa Kabaka ate abalala bamanyi nga Bobi Wine, abamanyi ewaffe gye nva mu ghetto bamanyi nga ghetto president, naye ate abo abanda bako nga sinaweza myaka 8 bamanyi nga Swaibu. Erinnya n'eryo lyantumibwa jajjange Hajat Aisha Kyosimbonanya, Hajat Aida Kyosimbonanya, muwala w'omugenzi Haji Musa Kalinkanawa e Matanga, ng'oyo jajjange ye yankuza okuva nga ndi muto, nze nazaalibwa mu lutalo. Naye jajjange oyo yantuuma erinnya eryo era nalimanyi erinnya lyange paka we nalaba kitange ku myaka 8 kwekufuna erinnya lya Robert. Jajjange oyo kati aweza emyaka 95 ye muzadde yekka gwe nkyasigaza ku nsi, tewali maama tewali taata, naye jajjo yazaala maama, akyaganya okufa alinda kulaba ku Uganda empya insha Allah. Kale no bakadde bange, muyinza okwewunya empisa ennungi gye zijja, muyinza okwewunya omusingi omulungi gye nagujja, nze ndi mwana w'Abasiraamu. Njagala okusooka okubagiza muganda wange ate mukwano gwange King Kalisa ne famire yonna okufiibwako omuntu omugundiivu bw'atyo, naye era ffenna ffenna tukungubaga kubanga tufiiriddwa omuntu w'enjawulo, Dr. Kalisa. Zeno Dr. Kalisa nalinga mmwe nga mwegombera ku distance, naye nafuna amasanyu lwe yasooka okunjogerako neŋŋamba ingafuze wa kabi, era nakubira Nubia ne mugamba olabye Dr. Kalisa bw'anjogeddeko, nesanyuka nnyo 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 nnyo, kwayo mu ku bantu bempa ekitiibwa ne guno gwaka. Naye ate era Dr. Kalisa nga bwe mumumanyi yeteyekiriranya, okola ekituufu ajja kiwaana, era bw'aba n'obutali bumativu tujja alinga muzaata. Kale nno bandi awo kyali mu kusanyuka ate n'akomawo mu lulawundi omulala naga Kyagulanyi yabadde akyamusiza, yagenze nayogera ebigambo nga byonna byayogera biri ku point, n'ate nagenze okulaba nga byaddamu kati sikyayagala ine ŋŋamba bannange kiki oba ndi ku kifu, naye bwe njagala ennyo okumanya ate nga bwe bankoza nti weetoowaza naddala ku bantu abo abamanyi, nasala amagezi nefuna appointment okugenda okusinkana Dr. Kalisa. Ne mugamba dokita bwambimbisiza bwambimbisa luli abantu bonna bonna bamanyiza ensinga ate wageze n'owungi waka amazzi, kye kyabaddewo
Naga ngabwa babada seka seka. Naga ma hehehe. Wagenda no byogera byonna byonna no sounding nga bali bamandera. Naye ati wagenda okomawo kiruyugira kye kimu. Nantegeza nti ffe tuli bamanyi tumanyi buli kikyamu ekirina gavumenti eno. Tumanyi buli kikyamu ekikoleddwa. Tetwagala kubitujjukiza gw'ogenda tukolera ki kyetwagala okumanya. Nafuna akadde ne munyonyola ne mugamba dokita mwe muli bamanyi. Naye ffe naddala bavubuka bannange ate nga tuli ebitundu 85 ku buli 10. Bangi tuli basibe naye tetumanyi nti tuli basibe. Bangi tuli baddu naye tetumanyi nti tuli baddu mu nsi yaffe. Nakirabanga kikulu nnyo nnyo okusobola okugula amaaso g'abantu bano basoke balabe nti kye baliko kifu we bali bawafu n'abakulembeze bafu. Mu nsonyi wewe mbanga sawunize ng'owa ghetto omanye olumukanemiramu. So nengezaako munyonyola ne mugamba dokita ndabanga twetaaga phases ez'enjawulo naye phase esinga obukulu y'eyokusooka okulaga abantu system gye tulimu nga bw'eri enkyamu okuliko okubakirizisa nti twetaaga ate ekisingawo. Era tubadde nga tuwuliziganya ne Dr. Kaliisa nja kutwala ne guno omukisa obategeeza nti mu bye twayogera ennyo nabyo naye yagamba ye atuwulidde zi movements zijja emigendo gijja ne mulina okubeera organized kati ogamba otya nti mugenda kukyusa ensi temuli organized tolina kibiina kyabufuzi kiwandiise ne mwena munyonyola nti munnange people power baagana giwandiisa naye ne bafuna omuntu nakifula NGO yalabirira abakadde nagamba kati ogamba otya nti ogenda kukola ki ogenda kuteekawo enkyukakyuka era namusinkana nga tewakyabula myezi 5 kwewandiisa nagamba olaba kati ogamba otya nti mugenda kwesimbawo simanyi mulina ttiimu naye temulina yadde ekibiina ky'obufuzi. Ebigambo ebyo nga byaŋŋamba nga binooti nga mutwe naye era nga mmanyi embeera gye tulimu twali tetusobola kuwandika kibiina kya bufuzi. Kaakati naddamu omusisinkana nga mu magezi ag'enjawulo twayisizaawo ekya NUP era yansika kutunga wasekaseka naŋŋamba oli muyaaye era ne mugamba dokita amagezi ge watuwa twali tugayina naye nzijjukira olunaku lumu olw'enjawulo we nasembayo okusinkana Dr. Kaliisa twali mu kuziika juzi nga tuwerekera muganda waffe Haji Nasantege Ssebaggala. Yansika nanze ebbali naŋŋamba obadde oyogera bingi nnyo kati kansuubire nti essaawa zino tetugenda kuwulira ng'okaabakaaba ng'oyoyoma ng'ogamba kino kiri kino kirungi wuuze ng'ogamba oyagala kwesimbawo kye twagala okulya kyokka kyekyo kye mugenda okukolera Uganda. Basebo ne bannyabo eyo nsonga lwaki ne mukwogera kwange nagambye nti to closing the book of lamentations ne to opening the book of acts. Twagaddewo ekitabo eky'okukaaba oba okwemulugunya ne tugulawo ekitabo ekya plan. Kyanako nnyo nti sisobodde musinkana mu biseera eby'obulamu naye tuli wano leero. Njagala okozesa omukisa guno bakadde bange nga mmaliriza okwogera ku bweyamo obwange ng'omuntu obweyamo obwa bannange be nkulembera nabo n'obweyamo obw'ekibiina kya National Unity Platform okuba etooki mu Uganda gye tuyita Uganda empya. Obudde tebusobola tumala okwogera ku byonna. Obudde tebusobola kutumala okwogera ku kubonaabona abasiraamu kwe bayiseemu oba kwe bakyagenda maaso n'okuyitamu. Naye njagala kukozesa mukisa guno okweyama mu maaso g'ombuga jjajjaffe jjajjawo busiraamu okweyama nga tuli wano ku lusozi olukulu olw'abasiraamu mu Uganda okweyama eri abasiraamu abali wano abasiraamu abali mu bitundu bya Uganda eby'enjawulo n'abasiraamu abannayuganda beetoolodde ensi yonna. Aba abasiraamu bajjajjange bakojjange bakojja kusayini bakojja Isima bakojja Faruku nti nga ndi pulezidenti w'eggwanga lino wagenda kubaawo obwenkanya. Njagala okukiddamu mbasuubiza abasiraamu mu maaso g'ombuga nti nga ndi pulezidenti wa Uganda abasiraamu bagenda kufuna obwenkanya. Mbuga kikafuwe okukwata bannayuganda babiri ng'omu musiraamu nga muganda wange ono Ali ng'omulala si musiraamu nga nze Robert
Oya atali musilamu ye imirirwe atali musilamu asigale mukomera naye ngabali kumusango gwe gumu echo tekigenda kuba omukadde wange. Tekigenda kuddamu kubeerawo okutta omusiraamu yenna naddala ow'eddaala erya waggulu oba munnayuganda yenna ne watabaawo lipooti efuluma. Tekigenda kuddamu kubaawo nga bwe kiri olunaku lwaleero nti bannamateeka batugamba somebody is innocent until proven guilty or until he or she pleads guilty. Ti omuntu abeera talina musango okugyako ng'ekkooti emusalidde omusango oba okugyako ng'akkiriza omusango. Ekyennaku mbuga wano mu Uganda bw'obeera musiraamu n'okwatibwa musango gubeera gukusinze paka nga kkooti esazeewo nti tegukusinze. Ekyo kikafuuwe nga nze pulezidenti bakadde bange. Tekigenda kuddamu kubeerawo nga bakyala abasiraamu bambula ekitiibwa kyabwe ne bagaanibwa okusiba akakaaya ng'akabonero ak'ekitiibwa kyabwe mu bifaananyi byabwe ebiri official. Ekyo tekigenda kubeerawo. Njagala okusuubiza abasiraamu bonna nti obukulembeze bugenda kubeera mu mukwano na kuwangana kitiibwa. Nga yenze pulezidenti abasiraamu abagenda okubeera ab'amaanyi mu ggwanga si beebo ab'emyaka 8 nedda. Abasiraamu abagenda okubeera mu gavumenti yange obweba abo bamuwanga kivumbi embooko beebo ba Anubiandi embooko bakazibwe Bashiru embooko bakawalya embooko abakyala tujja kuleta dawa bashamimu malende embooko banabira embooko era mbuka nkusuubiza nti njagenda ne mu ghetto zijeyo abasiraamu bali basejjiri nnya batuuse ensonga z'abasiraamu ku lebo zonna. Lwajja kubeerawo obwenkanya bakadde bange tujja kubeera mu Uganda eyo nga yeeyagaza buli muntu ne bw'aba wa ddiini ki ne bw'aba wa ggwanga ki ne bw'aba wa nkula ki. Era mukadde wange nga njagala n'okusaba abasiraamu bonna baleme kirekera ffe ng'abantu. Mukadde wange nze omulimu gwange gubadde gwa kuwa bukulembeze era kati nebala nti ndi ku ballot paper ndi ku kalulu. Omulimu ogwo si gwange nzekka ng'omuntu si gwa abasiraamu bokka bakojjange si gwa abakatuliki bokka bakitange si gwa abaprotestanti bokka bammange wabula gwa buli ddiini gwa buli munnayuganda. Ffenna tusaba obwenkanya mwenna mwakirabye nga ffenna twagenze ne twewandiisa nga beesimbyewo ku bwa pulezidenti naye ate bwennyini nze ne nkwatibwa ne nkubwa ne nzifuuyibwa kamulali obutafaananako muntu mulala naye twebaza Allah yali waggulu nti buli ekibeerawo kyongera okulaga amaanyi ge kubanga tewali yali amanyi nti akaana akaazaalibwa mu lutalo lwabwe kati ate kekagenda okubanga katolondoka ne bajjenero olunaku lwaleero. Nja kwebaza bajenero abantu alamu betwesimbyewo nabo naye nga tusobola okutuula wamu ng'abooluganda abatambula nga bagenda mu Uganda empya mbasabe kubabba omunnaye jeno munnaabwe bayinza okuba bamutuukako naye bamusabe abeere jeno waddala aleme kutya ka Dawudi akatalina yadde emmundu oba ekitala. Ffe abakristu tulina ekyawandiikibwa mu Bayibuli ekigamba nti Katonda yali waggulu yayamba akavubuka akato ke baayitanga Dawudi ne kafufugaza omulwanyi namige gwe baayita Goliyasi kuba kaali kesize Mukama Katonda era katusuubire nti ne ku mulundi guno Katonda agenda kukozesa generationi yaffe okulaga amaanyi ge kuba baganda bange tujjukire tetuli wano okulwa amagezi gaffe tetuli wano okulwa amaanyi gaffe simiridde mu maaso gammwe kuba nze nsinga okumanya ebyamagye oba ebyobufuzi wabula ndi wano okukiikirira mmwe nammwe okubajjukiza nti Katonda bwe tumwesiga asobola okutukozesa ebyo ddala. Zikiriza Sheikh Muzata nawe kwebaze ssebo oyinza okuba tokyanzijukira mu myaka giri ng'akyali Swaibu naye nze omu ku bulenzi obajjanga ku Bilaali okusiibulukuka. Era wali mukambwe nnyo Sheikh ngera nkutya era Sheikh nkutya nkutya naye nkwagala nnyo mukadde wange era nkusaba okyogeddeko nga twogera ku Sheikh ku Dr. Kalisa kati gwe tusiibula gyabadde teyikiriranya mukadde wange nkwebaza obutekiriranya mwe basajja abakulu betulina abasobola otukipinga mu layini
abasobola okutukipinga mu oda nga kobeerani ojja kiŋŋambanga bwe kiri era mukama baakiriza nenkulembera eggwanga lino insha allah abasajja nga mmwe yemwe mulina okuba nga mumpabula ku nsonga z'obuisiramu assalamu aleikum Allah is asking.